Tukomyewo bannaffe abakatuyungako tubaga tuli mu pulogulaamu akabbinkano ensonga mu studio nyina mama Fina oba Namutebi Sophie Kigundu ne oli Namutebi Sophie Hajjat to be nera Kigundu siri lwaki oli mujjako kale nja simunyonyola mu busiraamu bwe kibeera wali tulina Aneti Nakati omanyi obusiraamu bukkiriza addamu okinyonyola ekyo ekya Namutebi okyogera ku mpewo Namutebi Sophie Kigundu yes obusiraamu butukkiriza kwetu mamanya g'abataata baffe mamawo kubanga baswahili busiraamu bakubya kyoti bbanga soko bekwekyo nina abantu bemanya ab'eddiini ezo mayinzikiriza nina abasajja benzikirizaamu okumanyako tekugwayo nina abasajja benzikirizaamu betuyita amannya kati nga gye tumuzaata gyali kakasa kumpeo kuno gamba abantu nti amuzaata ngambe simumanyi mumanyi naye ekigamba nze ku lwange ndi mukali kyani munono na buwangwa okay. Siri mugwe diini yo kati bona bofunye obudde ojja kunsomesa diini simububyera era nkugayitse kiweyita si kikyamu but nze nekitereza mubutereza omukyalo ye Aneti Nakati okuva mu lupapula lwa Bukedde ensonga gye tuliko oba omulamwa gwaffe abasajja bonna benzi naye yadde benzi ng'ensonga yandikumaze okupakira ebintu by'obitwale ewammwe Masaka ludda waneti nze nva busaabala ayi busaabala ove nti ndi omusajja gye yakuteeka mu golofa ogaye namuwulidde yapaazizaayo akawale engundi kaŋŋende busaabala nzire mu nfuufu anti kaakati n'oludiini ensonga gy'oyogedde ey'okusibako ebyange ngende nze ndowooza olwakati tusimanyi batwakigye bulungi eriyo omusajja ayenda akwanakwana ndowooza gyoyo eriyo omusajja bw'aba nti for instance musajja musiraamu ampasizza nze ataddeyo omulala ndowooza n'amateeka eddiini that is okay kaakati oli akwanakwana kisinziira gwe ntegeragana yammwe oba tukwatagana n'omwami oyo gwe mukyala we sikwatagana kutegeragana nti gamba nti genda okwanikwani okwanakwana te sikuwasa waliwo nti kwanakwana eyo engeri gye mukwatamu obulamu bwammwe mwenga abaagalana kubanga eriyo omukyala agamba nti nze kempulira nti yakwanye ntambulirawo oli n'agamba nti zomukazi tanubya kubanga nago gyeyaga nti ndekwana akwana kikumi wanowendi kasita tubaleeta wano ewange kakati kyeŋŋamba nkisinziira eriyo agamba nti nze kendi musanga nti ayina omukazi omulala ayina gwayagala oba nempulirayo sisibaamunatambulasimba wakati awo teri mu kitonde kyonna kikyala mu duniya muno kikkiriziganye na kuba nti omusajja ne bw'anaayenda atya awaayo bba nti ne bw'anaayenda nze wanusiba agendaokyokisooka olinde muwabya abantu omusajja omukazi watukira okugamba nti ekiba kibe aba amaze okulaba nti ataayiza bikoze eki biganye ayise bafaaza ayise bamasheeki bababuulire ayise byonna biganye naga nti kati kale ayende nange naye nagumikiriza dda wano sikolaki sivaawo naye teri mukazi akeera ku makya agamba nti mulimu abakazi ba biti bibiri oba bisatu agamba nti nze wempulira omukazi ku bba wange wentabukira nze wempulira omusajja nti ayenze kasatankwataaba yakukwa wanava mukukwawebanabasajjabakankunyumize nze mbeera mu baana abawala abo n'agamba nti nze omusajja yangulira prado ewaffe miti ebiri waliwo ebyalo bwebiri najja wano nali mbeera wa sisita wange antadde ebuziga ndi buziga naye alina obuwala obulala naye ebyabi nga takyagala naye mumutima n'agamba ye n'amalirya tukiyita kunuyirya n'agamba nti nze siva wano nja kumulwanako nga wendi naye sivaawo bwe wanamulema yage ate lwaki oge nti nja mulwanako aba tayagala naye oyo gyali kale kamukunyonyole oyo gyali akikoma kukulwanakonabaaliatalwanako kati atalwanako omanye bwelu gyalina alina abasajja abo mama Fina atalwanako tuyina edda batugambanga nti ngaoyagala okuggumiza obufumbo obufumbo obukunyumire abasajja tebetaaga babubira nga mutagala babubira
oyino kubayo n'omuntu akuwumuza ebbali anti nze nkuwulira kati be babakyala bagwa mu kiti ekyo n'omusanga awo ngalinga sekibotaati okomerawo ekkumi kulikayo mwami n'okomayo meka kulika gwomanyi peini y'omusajja gwe n'akoma okusaawa kkumi ogimanyi anti ye musajja tagimanyi aneti omanyi obulumi bw'omusajja bwotulonga abantu oba agenda mama fina ku kibuuzo kitono nnyo owuwo tayenda tekisoboka zisagala kumanya nze omusajja wange ne bw'aba alina abakazi gwe boyogerako bakkumi bameka nze omusajja wange bwe mukwata bwenti nemukwata bwenti mba mukutte kati awo kusindana gwe bwonsinga mba nzikiriza nti ompangudde naye nze sikkirizangako mu bulamu ne ku mpewo kuno kwe mundaba nti nze nina bajja bange nze manyi omusajja nze manyi omwami wange mwami kigundu wange sitaga kumanya gwaboogera olimwogezi wabajja bange ebyo bya bulimba kati nze tunkwatagana ki olaba nanekyayinza okuŋŋamba nti njagala kukyayira nga siina budde kati nkwatagana ki gye nkwatagana omuntu aŋŋamba nti anjagalira omusajja nti ajjakne bwaba mukulu ngaamazemu emyaka ago setaga kumanya nze era omusajja wentuukira okulegeya bwenti bwenti mba nzikiriza nti ne si waggaapu ekibuuzo kyange singa kale kibeddewo n'owulirako nti eriyo haji yakozebwa ati obisiba tekisobola kubaawo kati olimu atusuubire olwokubanga nkimanyi nti nafumbirwa omuntu gwe nali njagala alina buli kimu kyonna kyenalinoonya ebbanga lyemmaze nga njagala omuntu enkula bwetyo buli kimu ala n'amundeetera n'amunkasukira bwe babababa n'omunyweza nkimanyi nti ekyo tekirisoboka kuŋŋamba nti senga kibaawo nennoba kubanze manyi nti najja gyenajja mmazeeko era nanyingirira abazze yalikimanyakati nze manyi nti omuntu wange wange kati naawe ali eyandaba kubukedde tv omanyi twogera emiramwa gino nga tuliwo okubasomesa ebyetubira byetwogera bibaliko munju essaawa zino peyina ogirina obulumi obulina omwagalwawe yakukiti omwagalwawe akulumya nze ndowooza ddako emabega wejjukanye emyaka ng'etaano wali otya nga wakamufumbirwa wamufuna otya enkulaakulana yomukwano mwe gyemuteekawo mu maka noga nti tukulanye yereeta damage nga bwetukulanye emyaka emeka tulinaawe okirabaluuza so n'olwekyo toteekawo nkula abaana bano bwetuzaala katonda abatuwa tumaze kweyagala katonda newaba tampadde mwana muzaayira mwami wange kasala avumba ng'agirira kitegeeza tusobola n'okutuula ne tukkaanya nti naye omanyi mwana abuze funayo muki omukyala omulala ofunayo omwana yes omusajja tazadde taba musajja naye ngaokisobola ekyo awo ntuukawo nze nkisobola bwe kiba nga kituuse nga sizaala omusajja wange talina mwana nkisobola naye ffe tulina abaana saagala ongattikeko bintu simanyi lwaki nodiini oyogala osendoze onyigiriza abasebo ndi ku kizibu nji onyigiriza lwaki nti nanye obujja mama fina gwe tuweraba obujja bwolina tulina abaana wamma taata tetulina abaanaabaana tubalinaabaana tubalina feeddiini y'obuisiraamu sooka olindekuneey'obutonde n'ey'obuwangwa n'ennono nze waffe kitange mukalazi anzaala omugenzi pawulo mukalazi yazaala abaana nkaga mumameka bana n'azaalamu maama fiino omukyala yamuzaalamu maama fiina ogu maama wange yanzaala omwana ogu maama fiina namutebi yamuzaala omwana ogu owa pawulo mukalazi ne abaana enkaaga mu abana baali bayita maama nti maama kitegeeza maama yali nga atazadde
okitegera kyengeza ko bali bali banji otyo na ye fete twala bawonja wulo mbola mweje mulete nakuzimira amaka kine kintu gwo kyakisa mwana basingo no batosobodde muzalira mwana nedde tukireto yena atuka ngaye kagayo ka baby tukireto omukiriza ntu zo manya bisere bisinga mwana njagala nnyo nambu nde kitu mwana njagala mbulula sengo ofumbira omvuka nga nudi sika kasatu weza abana basatu uli mulenzi muto twana bana buvunanyi mwana nyi kasengo mukyalo yo olina kutwawa satwa mwanjura nze mumanyi ne tumuteka mu maka nga bwazadde kakyalina bebi ne bebi mumanyi senga atuuka ne yesitalira awo n'ataddamu kuzaala nundi ogenda kukoma kulezeeyo ne senga ofumbirwa omwami yani kinofumbirwa omusajja uno musanga n'abaana kumi kumi na bataano naawe osangiddwa ng'olina abawo babiri nga maama fiina bw'abalina embeera n'etuuka ngu oba tuzadde ngu ebyokukola bingi kubanga muba n'ebyokukola oli omusanze n'abaana abaanamulina okugattaganya obwongo abaana balina okusoma n'abawo balina okusoma naawe olina ababo ate okuzaala nga si issue nti mugibeesinzeeko mumala kutula ne mukkanya awaliraavu ebiseera ebisinga ekiro obudde bw'ekiro bubeera bw'abantu baagalana kunyumya tuzaale abatagalanawakuyombaa omusajja nakwata n'olabanga nabbu byakulumbi ekisodde ekikuguddeko kubanga tomwagala yakutamaatamadda naye waliwo ebintu ebimu basebo ne banyabo nga mumaka tulina obbi obbi kyeyalinga katugambe oba oyagala oba toyagala okugumiza laava eno nga mulina bitwala bameka babiri so n'olwekyo tuleme kulowooza nudiini odde ku mpewo wano nti omusajja alina mwenzi olowoozese mukyalawo nti naawe olina okwenda ali mu 5% so kukwate mu ngalo 1% ate wano teriyo bano bano fina nze kuyange sakuwadde yange abatayenda bali 1% era mugwo mwogwa mwogwa ndoza basewo kirabo abasooka abali mu 1% abatayenda baba bati muba mwa basajja abatayenda ngalina ebiruto byabakazi bayagala ate njalo nudinyo ngate bote bamwagala nudinyo waliwo akatono nnyo kinjaga naye sanga tayenze naye nga singa bamukkiriza wekubira kalango ako kalango nudiini abatula balabe waliwo kuwegomba naye nekirala aliwa alikumalaga fina okwenda kwegiri kugamba nudiini ng'oggyeko because abasinga balowooza nti okwenda ye sex si kyekyo okwenda kubanga obanga okuba obufaananyi bw'oyambula abakazi bw'okola obeera oyenze si kituufu kukino si kituufu twagala kutuukiriza kwenyini okutuuka eri bweba notuuse eye katino kankwe ekyokulabirako zitambuza abakazi message okunoba ki kwenyini anti mulimu bino mubironda kukuwa londa awo ekintu kyokukuwa notwala ewaka batambula nebagenda omukazi omumalirivu ennyo gwe tuyita omumalirivu eyanuyirira eyanuyirira omukwatira ku musajjaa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 
Njagala omusajja ono ampeerera abaana fizi njagala agule ku mmere atulabirire waliyo abasajja abo nga si mwenzi naye nga n'ebyo tabikola ki tabikola kati engeri gy'omu maintainingamu akakanti otujja kudda tukasomesa abantu abantu bangi nyo bafunye damage mulaavu olw'ebintu modulo ebyo nti omusajja talabirira waka naye bangi n'omukyala nagwamu amaanyi tujja kudda twogere ku njawulo ya wakati w'omusajja okutuuka okuba nga tekyaweerera baana mbeera ki ebeeguddewo n'oludiini mu mbeera yonna ennaku zino Katonda alina engeri gye yassaamu abakyala okukola okusinga abaami kituufu ennaku zino nga omukyala n'omwami omukyala bw'aba akola nga n'omwami takola
kitegeza omukyala agenda kubeera waggulu w'omwami kugeza omwami ayinza okubavuga takisi naye ng'omukyala yagenda mu wino alina kapito wa miliyoni abiri kituufu omwami bw'avuga takisi eyo n'emumenya afuna omutwalo gumu oba ebiri nadda gyina okuliisa awaka okitegeera ogenda okutunuliramu ennyo nga bambi ebisaanizo bye yali akola lulimu alina abaana basatu mwayongedde kati muli mukaaga nga tekyabituukiriza omusajja omukazi n'akifuula oluyimba bw'atuula mu eno gye beekolerako mu wino nze akasajja akange nzeka kyalina kye kampa oyo mukkiriza naye waliwo oli nga ye talina nsonga nga n'abaana bw'olaba tekituuseeko era noonya lwaki nti mu ntandikwa ayita gigula gwe bw'okyuka nooba nga tukyagula mmere wwo oba tewasooka gigula kisinzira bwoba wajugulanga naye nga ekyo kyewakolanga ekyo teyakisiimanga nga ne wagulanga enkota y'ettooke wavanga n'opaking emmotoka n'ogyeggiramu n'okwata ennyama n'oyita omukozi n'osuresa weyamando kitegeeraki ng'omukyala atudde mu tebalaba tivi bunobuzanyo bwabakazi wano nja kukutera ensimu z'abakyala bali mu maka ng'omusajja talina nsonga naye kasookesome ku mesaji z'abantu ono ye Florence Kayondo agamba okuva mu maka nono bantu olw'okuba omusajja yayenze kibanga okusenguka mu ggwanga eri muntu olw'okuba enkuba etonye ogende mu ddala teri nkuba gyetatonya so abasajja awo nzika agamba okeewono bwe waleesa aluna mubiru nti onoba lwakuba nazaddeekyoddukira akolakiina baana buli omu ne maama we kati nga ye kyategeeza nti ensi yonna nyenzi so baawo mukwate bukwasa aterere kuba bonna ogendewa mama fina webagamba nti gyebali abatayina agambye mukwate bukwasa akoleki aterere nawe era olaba nti akaaka nedda ako tukagyemu mukwate bukwasi okuva mu ggwanga erimu nti enkuba yatonye ogende kubanga naye etonyeyo olindeko nkunyonyole toyinza okuva mu ggwanga muno nogati kangende bulaaya nkole efuna esente neweerabira nti ne mu Uganda mulimu abagagga abatali bulaaya kyekyo bwe kiri nti oyinza okuvaa noga nti kanobe naye ng'ate eriyo abalina abaabwe nga tebenda kituufu okiraba ndoza yenjawulo ekiriko omulala nti nze omusajja singa andabirira nampa ebyetaago byonna byonna lwaki nekyanga nti yayenze oba yakwanaono yebetaago Joan Mimics bakyagaba ebiri awo olowoozaoba akulootya ono kamukusomereye bwagamba mukabayansha zarika wallahi kiruma era nze mpuliranga ayagala obivaamu kuba neekuumidde ebbanga naye omusajja ansobedde kubanina ebikemo bingi nze nembireka naye yo omusajja buli olukya naye abasajja muli ebikwati bwamuzise Florence Kayondo nakumawo onaganze mbire kabulesi neŋŋenda ye Salim Seeka ngolagawa tuwagambe bagende sinagamba bagende gwe lwanira kwoyo fungiza ono nagamba bamwene Davids Nurdin wamaze kankubulire nti tetwenkana abasajja balina bo balinamu kkooko okusajjalaata naye omukazi talina kukolaki kusajjalaati nonakimana omulala Sister Vinch nagamba nti eyo si mmoto y'abasajja nti bonna balina okwenda era tebalina kitwalira nti luyimba baddenga okuyimba buyimbi nti fetulina okukolaki okusajjalaata omusajja akimanye bulungi nti nojakoma okwenda n'ekitiibwa kye okufa ate temukirowooza nti nno nti bwe mukikola muli bakabi nnyo mukitegeere bulungi abasajja nti ate abakazi bagezi nnyo babazanyira buzanyizi ku bwongo osobola okuba ng'oyenda naye nga bw'ayenda naye nga gwolowooza gw'omwendako naye nga naye akolakisister Vinch bwatu bwakigeza eki bwakyogedde ono Julian Kalungi kituufu abasajja bonna benda era naye nze kunga nze bwe mmanya nti nno ayenze kiba kitegeeza takyanneetaaga ntambulamu butambusi ono nagamba Sanchez Nurdin olabika oyagala kwonoona bantu naye Sanchez kankuleke ono nagamba Salim Seeka ebyo babalimba
abasajja abaddala tebenda. Good. Omwana Agilin nze sigenda naye singa akifuula oluyimba muviira nange oluyimba lutya nti gufuuse muze mulimu abasajja ano tibenjagala okunyonya Nurdin sooka olindeko twala okunyonyola akantu ako mulimu omusajja atuuka okulinda olw'ekizibu kituufu nga saavisi z'amaka zo ziganye n'agumako nebiganaokimanyi toyinza okubeera n'omuntu omukyala ayinza okubeera n'omusajja okumala emyaka abiri nga si mukyala we kituufu okimanyi naye n'omukyala ng'obadde n'emyaka ago n'omuzaalamu n'abaana naye nga tolina kuwangaala naye fikyaye nga si yeyi naye takulagangako kwagala nga si mukwano gwo abantu batufumbirwa emikwano gyaffe ekikufuula omukyala omulungi oba ekikufuula omwami omulungi kubeera nti omuntu gw'oyagadde mukwano gwo Nurdin oyinza okuba nga mukyala wo gwe mukwano gwo okiraba ndowooza n'akyuka nitandika ngaomuyite kyono muga nva kito kyali mukwano gwange nakukola ki nga talina nsonga gyakuwa okiraba ndowooza nemubaamu omusajja eyawasa olw'ekizibu nga bo batuusizza bawasiza bano bafunyanga abakazi kati ngaaba basiraamu basa omufunira muwala wa Jiabibu nebamufunira muwala wa Jinurudini finiswanamukuwakubanjolagandabala okiraba ndowoozakati naaweza abakyala bameka bana n'atuuzaawo ebintu bi naye nga byonna bikyafu binagalaali tebimanyi kuyiiya tebimanyi kusitulwa omusajja yeetaaga n'omusitula n'omuweeka nomugaweeka ekusobola kati ebirunga ebyo nga tobirina kati omusajja natuka okubanga tafunangayo laavu mu nsi nga basajja banne gye banyumiza laavu tabitegeera adda kuba nti eri abakazi abakola bwe batitya omukazi ayinza okukola ekintu bwe kiti naye niko okusika ebintu ebyo agenda okulaba ngaabantu be bonna baalina tewali akikolaki akikola n'omu bakyafu tebamanyi kufumba tebamanyi kuyonja abaana bazaala basiru nga tewali kirungo kimufuula mufumbo ahamerika terega musaazi omumanyi mukwano ye agamba nti abasajja tebeeyendako benda n'abakazi omutuufu nnyo kyenagambye olu nti wabaga nti abasajja benzi n'abakazi eryabeera n'abasajja ekkumi kituufu naye si bangi nyaabakazi ate bo bayitidde bakwati abasajja nsawo ono yeeyita Charity Williams Charity Williams agamba nti aa abasajja ab'omulembe ate bo tebakola ki benda naye tebalaga bakyala baabwe yabeera eyo naye nawuzika nga agamba naye nga yensi yonna abasajja benza okuva ku haja asooka paatayogera ku bahaja abeeko okwonoonaagambe basajja jasafubasajjabatwonoonaotyo ayogere ba pawulo mpaka ku jooni kati nze kinjagala okunnyonnyola nti oyo agamba ye musajja eyawasa omukyala ng'ebirungo byonna abirina naye nga ekikwatagana n'ekitanda kyagaana amusomesaate omukugu waali omukazi omusomesa n'agamba nti waiza obwenzi ani yabikozeseza kiringa omusajja neyegezaako kale ani toyiza okusitula n'oga nti kandi teyakapya omuntu ono n'omwetegera n'omusiba omwetegekera ewawulidde akapya bakanyumyako n'okakola n'akutunuulira n'agamba wavudde waani ate oli luno kyokka oli luno n'asiba ng'akogera akanyi akakuyigiriza ntinakasomye oyo nno ali kale oli atandika kyokka oli luno waliwo abasajja b'emiggo n'empi kati sooka omubuuli bakuŋŋamba ntinakasomye kizibu nnyo omusajja w'omumaka oba omukyala w'omumaka okuggyayo akantu akapya akabuuliraani naye senga entandikwa mulaavu entandikwa ebirungo ebyo muba mubitaddewo buli omwaga nti nadde kugundi nendaba yakapya kakano ne mukasoma naye eriyo omuntu nga yetakkiriza kapya ako nga bw'okakola obeera mwenzi abantu bagamba tuwunzike tuwunzike oba tuwunzike ekyabasajja kiri kyoyogeddeko obutaleeta mmere waka obutawa school fees asiwereza abasajja tunakomayo ensonga njagala tudde twogere ku basajja tulina ebisajjasajja tulina n'abasajja naye nga omusajja asigala muki musajja naye waliwo ekikufuula ekisajjasajja natosaala yakuyimirira mu bantu kwogera ne mubaamu n'ekikufuula omusajja wadde ng'oli mwavu ng'osigaza akako
akobusajja kitu amafinga tuli ku number e number yange yesimu singa kubaka tuli namba tukuleta akokola ki e number yange yesimu eri 0772 0 musa mama pena tuli yangu wanya 0772 0772 ana mutano chinana mwenda nkaga munya yesimu ya mama fina musonga na dalizo hizo abantu bawa counseling kili counseling at so konzikize banange kuboke nyambibwe eri abaya bali ku Facebook abakwensa Facebook mabaga mama fina janja bila ku Facebook basebone banyabo sigulanga o Facebook sibera ko ku Facebook mama fina tiyasoma atengo limu tabe manyi bya Facebook sibanga ko ku Facebook abo bayaye bafere Tulisema ni manya bila kibola bati na kala angu kakuba gatari konfufu siba anga kwa Facebook bayaya abafira abano nyo kubira mafina waka mbaga mbubu gaga waka mbiksa siba anga sigula anga uwa dogeza ako baga ya nubi manya tobi manya sibi manya na sisubi na kugula wa Facebook kwa sibi manya ujaji kula uu hati luwachi nze ni modernity abazi kula kwa hini vizibu mbukula mumuli mumuni vizu kati nzo mkati kula wakula eee ujamsa liko kukundila kuli nsubula ni mu bilioni na bilioni ya Facebook sijetaga kwangu tena mu trillion siri na kyese bwayogera ku Facebook ane kisibula kadeka ebanana mwe bale nyo okutu okutulaba abali babuka de TV mwe daba ensonga okomawo ensonga eyala sajjo gambye tya abasajja abataleka bintu trend yeyo no nene mama fina alayika walwa batatuka uwe abachara abawala kale abawala abafaka bakafumira fumbudwe banga sidene nyu abasajja tebachala bilira waka bala bilira mama fina togattako bagambi baki sibula echo sibula chiri echo njo mama wange munsigwe gwensingo kwagala mwe bale kunjagala mwe bale kunanga data munaitonzi sanga konka awa atoti de kama deka binkano kubukete TV abade Sylvia kuzi tuchaji sidibi ya monso nyuwe chonchewe tuonze Sophie na mtevi Chigungu ya abadu wanuma nanyi mstudio ya gamba guwamo 5% tayenda itagati kwako ne ane tenakati nze nurudini ntege tujia kumawo insha Allah sande jack.